Musibye mutya bannayuganda batulaba wano ku Next TV. Kansubire muri bulungi baganda bange era nga buterevo naku lwaleero nnyingirewo n'emboozi eno. Emboozi gyenze nayo teri mboozi ndala. Emboozi eno ekwatagana ku Pastor Jessica Kayanja. Emabegako nnaku ntono nnyo Pastor Jessica Kayanja yavuddeyo n'alumba Susan makula. Yavuddeyo n'akoona Susan makula. Ebigambo bingi byayogedde. Olw'ensonga nti ye agamba obufumbo bwa Susan makula ewamu ne Pastor Bugingo takkiriziganya nabwo. Susan makula mukyala Bugingo mukyala mulokole. N'olw'ensonga eyo Pastor Jessica Kayanja yavaayo n'agamba nti omukyala omulokole tateekeddwa kubba basajja b'abakyala bafumbo oba basajja bafumbo. Pastor Jessica Kayanja yavaayo ne points ze ez'enjawulo n'akoona ku Susan makula n'obufumbo bwe ne Pastor Bugingo nga takkiriziganya nabo n'akiwakanya. Nga Pastor Jessica Kayanja yakavaayo okwogera ku kintu kino n'abaana b'amasomero y'embeera y'emu mwe bakomeddewo holiday. Tugenda mu Easter, abaana baffe bakomyewo okuva ku masomero ba student bakomyewo mu mbeera eyo. Bw'otunuulira situation eno engeri gye yatambuddemu, Pastor Jessica Kayanja ng'agamba Susan makula nti ekintu ky'owakola si kituufu okubba omusajja wa muno. Mu bimu ku bigambo Pastor Jessica Kayanja yayogera yagamba otendeka abaana abato, otendeka abawala abato, ekifaananyi ky'olaga abaana abato abawala abo nti omwana alina okubeeraawo n'agumiikiriza nga takola tafaayo tatoba, n'alinda omusajja n'atuma ne mukyala we n'amubba nadda mu bufumbo neyeza ebintu n'obufumbo. Ebyo nno byali bigambo bya Jessica Kayanja. Kati abaana abato bavuddeyo ne boogera mu situation eno nga balinga bakoona Jessica Kayanja mbu ffe twakomyewo. Wulira, ffe twakomyewo, baba bammwe mubakuume, tulinako okunywa tunywa. Omuzungu waali ne chocolate waali. Otegera oyagala muzungu, oyagala muddugavu. Keekano twakomyewo tuli mu holiday era mmwe mutwekuume, baba bammwe mubanyweze, mutwerinde abaana baabano. Baba mwe mubanyweze ya tukomawo tulana twakomyewo abazungu tulise nabo mama nobo okunywa tunywa okiri abazadde holiday eno mukuuma abaana bamwe kubanga abakyala abafumba abo kubonaabona kubabonaabona mu bufumbo bwabwe pain gye bayitamu yokka. Bambi sandyagadde oba tetwandyagadde kuwulira nti ate waliyo akaana ka student omufumbo ke yamaliddeko obusungu bwe. Bye bino ku bimu Pastor Jessica Kayanja byayogerako ebimulwanya ye wakati we ne Susan makula nti abaana abato mukomye okuyingirira obufumbo. Mwe abasajja abafumbo be bagamba nti bababbo bamubbibwa, mwe temulina katoola, temusobola kwawula nti kano kamusaayi muto sijja kagendako kansigale ne mukyala wange tutobye ffenna. Obwavu bwe tuyiseemu nabyo bye muyiseemu, embeera embi yonna gye muyiseemu, gwe omusajja oba tolina bwongo obutoola bakubba yegwe gwe babba tosobola kulaba nti bakubba. Bamusaayi muto baabo bavuddeyo bo bagamba babba bammwe mubanyweze. Ye mwe bamusaayi muto temusobola kwenyweza mmwe nga mmwe okwewubira ku basajja abafumbo. Ye mwe abasajja abafumbo lwaki temweyisa sikaati? Akatambi kakano obwana buno bwakimazeeko tewanayita na ludaku abaana nga bawumudde bafunye ne ziripooti zaabwe. Bumusaayi muto bo bajjeyo emize gyabo bugamba ffe tubakomeddewo abakyala abafumbo mwe ba Jessica Kayanja mwesibe bbiri mukuume babba bammwe. Njagadde mbaye kubana abaana mbalabeko, abaana batakyalina nsonyi, abaana abato, abaana ab'ensonyi abatatya na bantu bakulu. Gwakaana akato wootuukira okugyamu sikaati taatawo n'akuddako. Katambikaako oli ku Next TV. Njagadde nkuweeko ku updates ku kigenda mu maaso. Baana baawumudde, tuli ku nsonga za kubba basajja. Iti gundi yabba musajja wa gundi, gundi yabba musajja wa gundi. Ate laba ne mu musaayi muto we bukatutema wano ne buvaayo mbu bwesunze ate okukyongeramu no kikumamu omuliro. Mukyali ku kya Susan makula na biki naye ffe bamusaayi muto naffe twesunze okukyongeramu. Era ze Susan makula yesibe bbiri. Olw'ensonga obwana buno buli wano bo bugamba mmwe abakyala abafumbo mmwe. Waliwo sayinga egamba nti omubbi tayagala bamubbe. Kati toweewunya
nga ne omusaayi muto buno bubbye naye ng'ekikolwa kino sikiwagira abaana b'essomero mutuule mukakkane musome right now muyinza oba bazadde bammwe babagamba temubiraba naye ng'ekyamazima mwana wattu wona ava mu ssomero bw'oti oba wona mwala okufuna olubuto mu maaso eyo ojja kiraba okakase nti mu butuufu ensi enyiga n'olwensonga eyo buli student yali eyalaba vidiyo eno oba oli ku campus oba oli ku university oba oli mu secondary bambi mukakkanye niya osegeera pressure mugikakkanye ebbugumu mulikakkanye musome. There is time for everything. Time yammwe ejja kutuuka mujja funa abasajja bammwe batuufu abajja mu myaka gyammwe abasajja ababajjaamu abali ku level yammwe ti abaana batabukidde TikTok muli wamu be baliko be batrendinga baana bato naye ng'obuseego kwe batudde bazadde baabwe simanyi kye balowooza abaana bano naye ng'ekintu kino kyo oli ku Neko's TV amanya nze Original Benja baganda bange mbasaba busabi mu subscribing ku YouTube channel yaffe njagala otegeeze buli subscriber waffe ali eyo mikwano gyaffe gyonna mugitegeeze nti Neko's TV Original Benja wali era akomyewo agenda batuwa videos zaffe ez'enjawulo agenda banga atuweerezanga bwe yatuweerezanga n'olw'ensonga eyo njagala nkone kuono mukuba follower baffe oba subscriber baffe y'omu ku bantu abatu inspire nze n'okudda tubenga tukola video n'okuzongeramu amaanyi n'abantu abalamuze mu commenting mutuwa comments mugamba banaye komawo Dianways yavudde nagamba baby some YouTube video I miss you I have watched all your videos honestly I can't wait thanks Dianways chakabi nnyo comment yo twagirabye era naffe yatu inspiring ate okubanga tukomawo nga tukola videos endala tubasaba busabi mwenna ba subscriber baffe mubere nga mulaba videos zaffe n'okubanga muzi watchinga nga muzi sharinga mu commenting nga mu likinga nawo mupya nno ubanga gwe mulundi gw'ogusose okubanga olaba videos zaffe wano ku Neko's TV tukusaba busabi subscribing ku YouTube channel yaffe liking agenda ngo viewing videos zona zetujje tuteekayo mu mpola tubere nga tukolaganira wamu tukwataganire wamu mu supporting naffe tugenda kulekerawo kubanga tubaleetera content tukomyewo era nga tugenda batukipika on a daily basis nga tubawe ebyakabi amanya nze Original Benja oli ku Neko's TV bambi nkwagala nnyo subscribing kusaba bambi tosheka bochuko izo kunzita tasheka omukwano shiradde kinuma eno kapyata kwetulo nywere nze Chosen Becky abawagizi bange mwenna abali eyo mwenna abanjagala abangobeera mbasaba subscribing ku Neko's TV and mugiliking thank you nkwagala biri ebyalagidwa oh my bad ibi nkwagala biri ebyalagidwa oh my bad ibi what on about Mr. John Black the African boy and Neko's TV you know what it is subscribe what baby sing oh yeah boss. Hello, this is Esther. Hello, this is Ezekiel. Subscribe on Neko's TV. I'm bulletproof, nothing to lose. Fire away, ricochet, you take your aim. Fire away, shoot me down, but I won't fall. I am titanium.